Okuvenjega yechitezirwe ya gwawo kasasiro yali ayibwayo na ayigulukuka natta abantu abakulira ekibuga Kampala bazze batula bufofofo ku kifo ekirala ewasobola okuyibwa kasasiro. Bano basoka kufuna butakkaanya n'aba munisipaali y'Entebbe ku by'okugira nga bamuyiwa enkumba era baweebwayo ennaku mbale okugira nga bakikozesa nga bwe bayiya ewalalewo okumutwala. Anti nabagamba mukomadi. Obutakkaanya obulala bwali wakati w'abakulu mu KCCA n'aba munisipaali y'e Nansana ku by'okukozesa ekifo ky'emenvu ng'ekikyasembyeyo bwe bubuddamu KCCA bwe yafunye ekatikolo mu disitulikiti y'e Mukono wabula nga nayo ekifo kijjudde okusika omuguwa. Eno olunaku lw'eggulo twakulaze nga kikuumibwa abasirikale ba mmundu okuziyiza ebyabadde biyinza okuddirira wakati w'abatuuze n'abavuga ebimotoka bya kasasiro. Kati olwaleero waliwo abantu bagulizzaako nti ku kyalo Tula ekisangibwa mu ggombola y'e Nabweru mu munisipaali y'e Nansana ku njegoyego za Kampala waliwo ekifo ky'ekiseera ekiri mu kuyibwamu kasasiro wabula nga bakikola mu ngeri ya bubba. NTV okutuukayo tusanze ekifo kya lutobazi era tutegeezeddwa nti kino tekiri mu nteekateeka za gavumenti ez'okuyiwa kasasiro. Eno tusanze abantu ab'enjawulo nga bali kugwa kusaasaanya kasasiro ssaako n'okumusunsula okunoonya mu bye beetaaga. Ekifo kya lutobazi era nga kirimu entandaalo za bbulooka ekiraga nti abakubi ba bbulooka ez'ebbumba babadde bakyettanira. Obutawukanako n'ebitundu ebirala eno nayo ennyumba z'abatuuze ziri kumpi ne kasasiro ono. Kyokka abakulembeze b'ekyalo Tula batutegeezezza nti okuyiwa wano kasasiro si kya lubeerera wabula ekibuga Kampala okutubira ne kasasiro bakirabye ng'omukisa okuziba ebinnya ebiri mu kifo kino ebiregamamu amazzi bye bagamba nti bifuuse bya bulabe eri abaana abawangalira mu kitundu. Kati olw'okuba nti ekintu kino kyalimu ebbumba wansi bw'agenda okuwuga ebbumba ne limukwata. N'ogenda okulaba nga bafiiriddemu. Kati bano baagala ng'okuziba ebinnya kuwedde kasasiro bamuyiweko ettaka ekitundu ekibadde mu kikko kitereere. Eventually tuyiweko ettaka mu environmental terms bayita landfill bakole ekisaawe ekiteeraliikiriza. Ekifo kino tekimanyiddwako nnyini kyo wabula waliwo ekitundu ekiri wansi w'ekitongole ekibunyisa amasannyalaze olwa layini z'amasannyalaze ezitakkirizibwa kusengebwako wansi nga zino tutegeezeddwa nti zigenda kukunganyirizo lyago e Kawanda. Jjuuko Lukanga ow'ebyenkulaakulana ku kakiiko k'ekyalo nga yakoze ogw'okutulambuza bwe tumubuuzizza ku kikolwa kyabwe obanga tekyono na lutobazi luno ennyanukula ye tebadde nnambulukufu. Bwe baali bakuba mu bulooka okuleetamu ebinnya bo abo abagamba okwonoona olutobazi baali luddawa bakasisimuka. Kyokka abatuuze abatayagadde kulabikira ku kamera zaffe olw'okutya batutegeezezza nti ekikolwa kino kibaleetedde obweraliikirivu nga waliwo n'abatutegeezezza nti emmotoka zino ziriko akasente ke zisasulayo wabula bakulembeze kino bakyegaanye. Tetwakola tenda, tetwa advertisinga naye bomanyi necha entertains no vacuum. Bwe tutuukiridde ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi kinema omwogezi waakyo William Lubuulwa gutufunidde ku lukomo lw'essimu atubuulidde nti ekikolwa ky'abano wadde tekyono na butonde bw'ensi wabula kirina okukolebwa mu ngeri y'obwegendereza. Whereby those garbages will be put and filled into those pit holes. Aniwalukatamba, NTV, Akaungezi.